lumu waliyokko omwoyo ogwali gwemanyinga ekitangaala, guno gwali mwoyo mupya, n'olwekyo nga gwagala nnyo okufuna obumanyirivu nze kitangaala, ne gugamba nze kitangaala, kyokka okumanya kwonna kw'ossa n'okugambibwa kwonna okwakyo kwali tekusobola kuteekebwa mu kifo ky'obumanyirivu bwakyo. Ate mu butaka omwoyo guno gye gwava tewaaliyo kirala wabula ekitangaala. Buli mwoyo gwali gwakayakana, buli mwoyo gwali musufu, era buli mwoyo gwali gwakayakana mu kitangaala kyange ekisufu. Kati omwoyo omuto mu kibuuzo gwali musubbaawa mu musana, wakati mu kitangaala ekisingayo, ekyo kwe gwali ekitundu, gwali tegusobola kweraba yadde okwemanya mu bumanyirivu nga ani na kiddala kye guli. Kati kyayitawo nti omwoyo guno gwayayaana ne guyayaanira okwemanya, ate okuyayaana kwagwo kwali kungi nnyo. Nze kye nnava olunaku lumu ŋŋamba, omanyi omuto, ky'olina okukola okukakkanya okuyayaana kuno okukwo. O ki Katonda, ki? Nja kukola ekintu kyonna. Omwoyo omuto we gwagamba, oteekeddwa okweyawula kufa abasigadde n'enziramu, ate olwo weeyitire ekizikiza. Ekizikiza kye ki? Omutukuvu. Omwoyo omuto ne gubuuza, ekyo ky'otali n'enziramu, era omwoyo ne gukitegeera, era kino omwoyo ne gukikola, ne gwejja okuva ku kyonna ye okugenda ku butaka obulala, era mu butaka omwo gwalina amaanyi okukowola mu bumanyirivu bwagwo buli kika kya nzikiza, era kino kye gwakola. Kyokka ate wakati mu nzikiza eyo yonna ne gukuba omulanga, taata, lwaki osuddewo wenkwetaagira, nga namwe omukoze mu biseera byammwe ebisinga okuba ebiddugavu, kyokka sibasuulangawo, era nnyimirira nammwe lubeerera, nga neetegese okubajjukiza mwe baani, neetegeze lubeerera, neetegese okubayita okudda ewaka. N'olwekyo beera ekitangaala mu nzikiza, era tokikolimira.